gyabitawaawo. So yamala yayenda esente. Waliwo omusajja yagala ennyo sente. Ye kameka. Kani nga mugate wayita mmeka nga taleeta yaleeta omujini. Omujini awo kati yaleeta omukazi ng'alinga aleese omukazi naye nga sente zaali zamubula. Kati n'aleeta omujini yaguwasa. Ebiseera byali avuga mmwanyi z'abala ng'aleeta omujini gwe. Kati yagusanyukira nnyo kwe kuguleeta mu maka era amaka gaali byakweyiya bweyiya. Kati nga bajja mpaka mu kajiini munda. Aleese omujini wano ewaka mutaka we yali abeera. Kati wayingiza omujini guno sajja yafuna sente oyo gw'olaba nga buli kaseera bayingiza majja. Era yali afaasula mu kayumba ak'okweyiya ne bikyuka. Amasuuti n'atandika okugambala. Nedda badde mbagaye mu kontayina 2 nalabyemu. Lwaki sente mwate nyingi ez'omusolo? Lwaki kontayina nalabyemu? Owulidde bwe mutwe mwasula emmotoka zange mu nnyanja ne munkozesa loosi. Saagala ebyo. Esente bwe zijja eyali akabirira olucupa lw'omwenge lwa walagi omusanga akyusizza ebirowoozo. Omusadde yavuunyanga obwana obuwala obuto. Naye omusajja oyo engeri gye kirimi yali awasizza omujini gumuleetera essente. Yatandikanga okuyoola obwana obuto obw'obuwala kuba omusambwa gwalinga gumunywamu omusaayi. Era kyatuuka ekiseera ekyalo kino ne batandika okiyita buwolomera. Abaana baawoloma. Abaana b'abantu baawoloma ku kyalo kino ebuwolomera. Mutaka yasibanga mu nsiko nga komando. Omujini oguleeta okuwa sente naye baaba nagwo oba olina ogukolerera. Sajja mukulu kwate kubavaayo engeri y'okusooba kasoobo akaana k'abantu tekamanyi emutambuza obwana mu nsiko simanyi kagenda ku dduuka kuleeta munnyo kakubamu enduulu emu n'akayoola ne kasiita nga wa mutaka nga akakabbye. Guli omujini gwalyanga bantu ate nga omanya ebyekyalo eryo ekkubo lirwawo oyitamu omuntu. Mutaka n'akeetikka kuno kwe bayita okwebagajja. Kale n'akebagajja kaali kazitowa ennume y'ekigu ekimu tekirobera mubbi kutwala muntu. Kale nno n'alyoka ayoola omuntu. Odulo namunayiyo omujini akaana k'abandi n'akatwala. Era omujini guno gwalyanga bantu. Tegano ebbanga eri ati lyajja kiwanviino. Kani nga twayita bbanga ddene yafa. Omusajja atuuka n'afa. Kati bw'afa nga siwakyali alabirira mujini gwe. Mujini ogwo muna gwatandika bantu kukutaayaya ku kyalo nga yegusala abantu. Singa gwakaavulanga abaana bawala. Era ekyamazima gwalyanga baana bawala. Era ati akati embeera yatubanga embeera byatabukako ennyo ku kyalo kuno. Ekyalo kino nga kitabuse buti twasala amagezi ne tuyiyanga era abantu abagezi twagugema. Omujini ne tugukwata bagugema. Bwe tumala okugema naguta muki twaguta mu kibya ne baguteeka mu kibya. Aye baguta mu kibya nga bakamala kugugema ibona kyokka awo olaba we twaguteeka ne tugutereka awo kasuwa. Era twaziranga muntu yeene akyamaka awo gezira kaiwo owulira naye yana nga bw'omanya ebyemputtu. Era ati bwe tikayi tuba tulya ebbanga bwe lyayetooloola owepakula nga bw'omanya eddalu ly'obwana bwajja ne bukola eddalu awo ne butandika okwemakula. Bo baalabanga ekyokuzannyisa ne bujjayo eshangigi ne butandika okubaka Kifenye ne Kapunu.
Kapunu yawuliriza ng'omuli ekirala golodde mwalimu ekinyanya munda omwo kumbe jini baali siba amavivi bwamu bonna n'ebiwato nga bakisiba naye obwana ebwanyenyanga mpulira nga golodi avuga ono si zaabu nga baakamiima nnyo bwe bubaka bukabaka bukabba mu lugezigezi kumbe bwali bubba ejjiini ne bukaddusa bujja bubaka soka olindeko enkowe gwe nno ojja kulemera emaali bwe baatuusa mu kkubo basumulula ejjiini akasumbi abaana bamenyebwa akamenyi ejjiini teryafuluma wabula lyatandika emisinde supiidi okuba nti ya bodaboda empya ejjiini lyatandika emisinde okuba nti bajaaji yeeyiseewo obwona obona omuwala omulu n'agamba ejjiini lyatabuka era okuva ku olwo ekitundu ekyo ne litandika nga teegera obuteegezi gwe bw'ova eri olaba omuwala anyirira kumbe ogudde ku jjiini wangi era abasajja bangi bagudde mu bizibu ly'ejjiini eryo ono yajjukira lunaku lumu Rastoni ne munne bwe baali bagenda ebolomera okufuna emmwanyi ono we yalabira omukazi we yalabira omukazi n'agamba ni mukazi ng'anyirira mukazi we bwolomera owaayi teekamu bwasigundi awo teekamu bwakalinya awo aye nina kyendiibona mbonye kyendiibona iza ida idodobone ne gaali yamugwako kikyobadde ki aye tiidi oba kyendiibona naawe kyoliibona wanje oliibona bwakunyirira okutudde awo omukazi yanyiriranga bw'asava ati agamba nienda kujja njogereko n'omukadde oyo kwe aye obudde buliija gye tulina okuleeta bwamwanyi guminkiriza munku aye okidi bulungi nti obulu bundi bubyeko eri kati nienda mukazi wakuwasa aye ate oli bwako nyanguya gumamu minkirizamu okutijja ku lwayo ndidya aye tolwayo ng'apaakinga Mitsubishi ng'awetta bulungi nnyo ayingirira omuwala kumbe muzeeyi abijjukidde muzeeyi omujiini ogwo guli mu kifaananyi kya mukazi amubuuza ejjiini lyogerako liri mu kifaananyi kya mukazi wa musajja era bwagwa kuba n'abekwaniriza kwaniriza agamba ni mukazi naye ng'olikwereetera kizibu kyeno agamba ni ku basajja abakwana ennyo tomanyi kiki kyowereetera kuba nti eyagutoolaawo era omusajja yagutwala bw'aba yagukwana mukazi kyemmanyi yali amanyi atwala mukazi naye ekiri ku kyalo gye yatwala mukazi yali anyirira nnyo munkoko gwamala gwabalya ono yagamba ni ate okumanya gutaama Rastoni omujiini guli ku bantu gubafuula enkoko gwe gukulyanga nkoko naye ng'awadde muntu gukufuula enkoko kale ono yajjukira Rastoni yamuyita bali enkoko ewaka Rastoni ono gwolaba ne mukena amukalubiriza okugula yagula atya enkoko aye baaba ndiwuuta bwasupu utyo azitowa owulira ndi obanga ali ente omukazi yamugamba ewaabwe baali balya n'abantu ono yalowooza nti azinya okuliira awamu ne banno n'omukazi ati abakazi beewala n'abasinga egenda maaso ina kufuba n'ekyo oyiwa mutoola n'okufumba aidi oyo gye wamujje bamanyi ofumba kale ono yamuwaanawaana gwe gunala gumufuula nkoko tetubanga twali emuntu omwezi guveeyo tugugeme kaitukuyise mu kasaka
kati ekirina okukolebwa kyokka kwe kulayikani omusambo guno tulinda ku mwezi omuberyeberye awo ennyininyini we gubonekera we tulina okulayika ntugemera omusambu ogwo tugukwata ne tuguza mu nsaka leero obutaddamu kuvaayo tulina okugussaamu omunnyo tugutokose webanga keri eyagutolaawo n'agutwala yeba agutwala nga bwe gwalyanga abantu wano bwe bulijjo bakavuula ate ono yamukanga nnyo namugani omusambu ogwo webanga aliwo yagujja wano otyo n'agutwala engeri gye gwalyangamu abantu ku kyalo kuno n'abe ku kyalo ewe kugenda obbalya ate mbu egumala okulya ne guweza abakazi 3 nga gubalidde abawala gutandika n'okukavula abasajja kati ensonga temugitwala nti yalubalaato kasita guli abawala ne gubamalawo n'abasajja gujja kubalya wangi n'abawala ku kyalo kubafuusaamu nkoko ng'oyo guli nkoko nga gujja kulya ebyalo buli gwe gugwamu gufuusa nkoko nga gulya buli gwe gufuusa enkoko nga guwuuta naaba gumaze ofuna amaanyi agalya n'abasaada ate gunaaweza abantu 3 kyamugamba abawala 3 mugujja kuba gumaze okufuna amaanyi aganaalya n'abasajja kwanange oba emwanyi nzireke kuba kasi tumanyi oba gwawezezza dde 3 nodde ewaka ne gukukabba era bwenkuba eno nakoba naga era bwenkulabe ng'oli muti ogwo okumanya omuti ogwo si mwangu awo omusambo egwateegeranga neŋŋamba ki ekigenda mu maaso gutyamanga weenaawo wennyini wobadde otudde egwatuulanga kade namuganza enkuudo ekyo hina omanya si muzannyo weenaawo awo wennyini imenga ayi bwenemerera nentegereza bonanga kale no munne yamugamba abeere mwegendereza kubanga kyaliko takimanyi kali akata akagenza oleeta ebbomba kaakano kakomawo kasa nti yatwala omugini guno oguli mu kifaananyi eky'omukazi yatwala taabu yene ono yamugamba yo yene yawasa omugini guno ng'amanyi awasa mukazi tabu gy'alina ewaka ewe naye tamanyi nange tyenze enkulimbe yatwala taabu n'amugamba ono kyaliko takimanyi era yeegendereze oyidde obunkenke n'agamba nti kyebayita obunkenke okimanyi yeba obunkenke kyebayita obunkenke okimanyi bulungi ekyalo kino okuba nga kirwa bunkenke kiti era ekyalo kyonna kigenda kubeera ku bunkenke buzibu nnyo obunkenke yeba nkutwala ekyalo kyonna kijja kuba kenke bulobweno obwekitalo kale no munne yamugamba abeere mwegendereza kubanga muli mu kizibu kye mutamanyi era mube nga mwegendereza sajja mukulu kyava akwata ebbomba atera apika ave wano kubanga akitegedde obwedde ali mu buzibu bwatalabanga nako nga bapika gaali yagipikamu n'ogwa wiiki ejja bizibu byeyongedde bannange yapikamu n'ogwa wiiki ejja kintu ekyo amawulire ekyalo kyonna buli omu ali ku kintu kitya kakatuddako ya pasita muto Vincent fuuse lulinga lwemba lwaiwanga kyo kituufu agamba ndi okubula kw'abantu kufuuseemu oluyimba lw'eggwanga abantu babula bwe baagalira buli omu abula ati muwala woole Isimayiri ati abuze tuba tukalya emboozi efuuse emboozi enzibu leero muwala wa Isimayiri yabuze leero gundi yabuze na muwala wa Kinosa yeena atyo kale ne muwala wa Kinosa yagenda kubona ono namwandu yes bagalabe bona baabo oli kibona
ekyalo kitabuse balibula bwa ku kyalo balibula abantu babula balinga abagula ninja gundi babula olubula basiriki bakuba siriki ekyalo kino okubani abantu babula bwe batyo tugenda kola tutya kuba tudi kitufu abasinga bungi wombuza babula bajja takukobera katwagala tubenga tumanya kiki kuba buli gwobuuza ababula balaga bateri akugamba katugenda kuba tuyamba ty abantu baffe mu mbeera eno gye tulimu nga tebabula bwe batyo kubanga Shakira yasooka okubula olwaleero yandibadde alabise bw'abanga alina gyali yalaga naye ekiriwo alabika yagenda bugenzi ebintu bino birimu okwekwasa Katonda birimu okwekwasa Katonda kate yategedde ku majiini yazze gaali we bulijjo bali enkoko kumbe bali abantu saba ino twegeme ku Katonda tuyina n'okusaba ennyo tube nga twekwasa Katonda ogenda okwetegereza huyo Shakira ndabye Shakira so kulinde huyo uli Shakira ono iwe Shakira iwe Shakira Shakira ono kyali abadde ki ogenda okwetegereza ono yamuga Shakira oli mukola ki abana muida mwasumbuwa busumbuwa babazere bazadde abwe mubasumbuwa busumbuyi mudanise ebintu by'okwebuzaabuza kadi mbulirawa simanyi mwajawa ono agenda okwetegereza munne oba avuddeko waya amulengera ayogera yekka abantu emitima gibeewanise muli ono omwana yatandika haba alimba yatandika kahabbo akayengerana abawala babula abalezi batandise kweyo mutima no yatandise kweyogeza yeka firimu egenda maaso batandise kweyira oba Bayibuli nemuswire ira banange omanyi osoma nnyo Bayibuli ogw'eddalu kati arandise kola biki banange wadenono buti atandise kweyogeza kati wona weyogeza bulijjo buliyo Bayibuli nagagireke ale Bayibuli ogisoma oyo noona byebyo kumbe kye kyalaba engeri gyali omusomi we Bayibuli aliko amanyi ga Katonda ndikubona osobola okunonereza Katonda yamugamba nti kyogamba ondaba nti nkulaba nkendo yagala onoonye ekituufu ekiriwo omanye ebikolwa eby'omuzimu bibeera bizibu nnyo tegubanga gwogera nnyo omuzimu guba gwogerako kitono kati gwamugamba jangu efirimu egenda maaso omuzimu gwamugamba jangu bwe gumala omugamba nti jangu ne gumutwala gubeko kigumulaga kati ate waliwo wano nakyala ajja atambula mpola ono omuzimu gumuwalabanya asoose gubuuza lwaki naye todda wammwe bakadde be obatumbiziza emitima gibali bubi kati nga sigumutwala mpaka mu bitooke nga gumutwala mpaka mu bitooke kati ate waliwo ajja kati nga omanyi abakyala beeno ssebobbo ajja atambula mpola mpola kati bw'atuuka nasooka n'atunula erudda n'erudda ekyalo kyebula nga kikusobera sijja kutuuka wakati ayinaamu kasiba n'ayingira ettale ayagala kwetikkula eyakutte eggaali eba ga kifuba naye kati agifudde maanyi ga mbiro oyagala kutwala lugambo ogenda okwetegereza omuwala n'alabika ow'eggaali atwala misinde ate n'akola olugambo ku kye yawulidde kumba omusamba gumutegedde wano wewe gwabebe gaali ne gubebe gaali abadde atwala
olugambo ne lulabika ng'olugambo lumukkalidde ku mumimwa gwe ne gunywa